Right. Malamusiza mwenna abandaba. Njagala video eno ngendo givaako nga ene shares ezisukka mu 13 kubanga njagala buli etuuke kuli muntu yenna asuubira okuba nti yengeginga mu mission ewamba lumbuye, asuubira okuba nti aina mission gye baamuwa ey'okuwamba omuntu omulala, asuubira omuntu yenna yasukwata ssente n'azisonda n'aziwaayo ku lumbuye abeere free. Omuntu yenna Lumbuye's Die Hard abadde anyumirwa programu ya Lumbuye. Eno video yammwe njagala video eno ngiveeko ng'eriko shares 13 kubanga njagala egendere ddala ewala ennyo. Njagala muwere bangi kubanga ebigambo bye ngenda okwogera ebimu bigenda kubanga tibigenda kusanyusa bantu. Sometimes ngenda ne ngamba nti omanyi nti kangendeko cover nengende okulaba nga ki okitegeera. Sometimes ngenda ne ngamba kangendeko cover nengende okulaba nga waliwo information gye nyina okukola kyo kuyisaawo. Mbasaba mu sharing video eno. Mbasaba mwenna abatayina mmeme. Bw'oba omanyi nti emmeme eyo ntono kubanga ebigambo bye ngenda okwogera nze omanyi ebigambo byange bibeerako evidence. Sijja wano kwasaamirira ng'abamu bwe baasaamirira. Ebigambo byange byendeeta biriko evidence. Olwaleero I'm very mad. Era njagala okukola disclaimer. Video eno eyinza okubaamu strong language. I am very mad olwaleero. Omuntu yenna ekitambo omanyi kati ekitambo kirinnya. Gwona okukkiriza nga ndese erinnya lyo wano. Simanyi ddayo video eno ojja kuddayo ogyetegereze. Kyembasabe mu sharing video eno muwezeeko abantu 3. Nsaba mu sharing video buli atuuseeku wano ateekeko shares 5. Wamukitegeera. Buli atuuse wano ngenda kutandikira ku bottom. Buli naku tubuzibwa buli naku tukola tuba kakinze wano ngenda kukola video eno malent nkole ki mba predictingire mbalage ne kimuyina okukola kubanga video eno ngenda kugikola okusooka nga ntandikire ettake. Bwe naava ettake nzikirire Uganda, bwe naava Uganda nzije mu diaspora. Nsookera ttake era njagala buli muntu yenna amanyi omuntu w'ettake. Nsaba osembere ku video eno. Video eno nsinga okugyagalako abeeyita aba UCT. Abeeyita aba UCT simanya Uganda Communities in Turkey. Njagala mwenna okuva ku chairman bwammwe obwo obulinga ng'ekufulu. Njagala bonna bubeere kuno. Nsaba mu sharing video eno. Temusobola kutufuulinga bwe tuti. We are not stupid. Twabagambe envi zino okutumera mu birevu. Mu mutwe ne tuba nga tetulina. Abamu bwe mutulaba nga tutudde wano. Ne mutusuubira nti tufaanagana nga bwe mufaanagana. Abamu temumanyi nti mu Bulaaya muno tetunnamalamu myaka 3 oba ebweru wa Uganda tetunnamalamu myaka 3. We have spent the rest of our lives in ebweru. Nze kojja omugezi ngenda mu myaka 25 ngandi bweru wa Uganda. Naye n'otunuulira akakukunyika akafuluma eggulu akafuluma eggulu. N'otunuulira omuntu yakafuna just recently obukulembeze. N'olaba nga naye yeefuula nti nno waakabi nnyo. Sharing video eno. Binti Aisha okoze bulungi nnyo kyova olaba nga wali omu ku bakyala ba Nabbi sallallahu alaihi wasallam.
nsaba Allah subhanahu wa ta'ala ontaase mu video ne bigambo byenjogero byengendo okwogera ngana ategenda astray nsaba Allah subhanahu wa ta'ala oberenga gwe musale wange onkulembere mu video eno era Allah nkusaba lumbuye bwabanga jali Allah subhanahu wa ta'ala tulage lumbuye Allah wekitibwa kubanga lumbuye abadde akola video nga taina gwaleka namwe abasamira mu sharing video wama kitegera mu sharing video tukoyo kutufuulinga era njagala nve ku video eno nkimanyi gwe gundi wange kwoli piara wange kwoli njagala mwenna abali banyumirwa ekigula lujji njagala mwenna abali wawagira lumbuye nga wakwata sente zo noziwayo ku lumbuye njagala ove ku video eno ng'otegedde ekyokola wama kitegera njagala nga video eno bwe tugivaako nga mutegedde ekyokola mwatuzaamu amaanyi mwasonda sente mpitirivu mwatuzaamu amaanyi namwe mwenna abaali nga temwagala lumbuye wama kitegera naye at the end of the day why are we stuck? That's the question I'm asking. Abali ettake mutuvuga ku bikukujju mwagala okwefuula nti mmwe owning ekintu kino ng'ate mmwe mwakeera ku makya ne mulyamu lumbuye olukwe none other than mu abantu abali ettake mmwe mwakeera ku makya ne mulyamu lumbuye olukwe nobody. Omuntu teyava buvi nti avudde mu iso teyava buvi nti avuddewa olukwe lwakwata lumbuye okumutuusa gyali abantu mwabe ettake mwalimu according to misstatement size mukola sharing a video bwe ndabako abantu lusanvu awo nga ntandika mwenjakala okubagamba ffe mulaba wano tulina ettoffaali lye tutadde ku Uganda ffe mulaba wano tulina ettoffaali lye tutadde ku Uganda bwe twajja ebweru tetwajja kupakasa nze kojja I don't think nti if I work I will get money never but if I do business that's when I get money towulirangayo muntu miliyoni yanga mukozi wama kitegera so ffe tulina ettoffaali lye tutadde ku Uganda gobodaawo n'otunuulira kojja omugezi nze kojja omugezi bwondaba wano bwondabako mu real life osobola okudduka kati goboddeeyo n'oyasama nti nkatunuulira konna n'amalevu konna n'ontunuulira bwondabako mu real life guno omutwe seetisse gwa bwereere ate ebizibu ebiri mu mutwe guno singa bituuka mu mutwe gwo wallahi wandibadde otuula na waka kati ntandise Bannayuganda abave Uganda ne bagende South Africa ndowooza ye yali second generation va kubali abagendayo nga bagenza okusomesa naye ffe twali oba third generation mwalimu mukwano gwange gwe bayita Keith mukwano gwange oyo Keith yava e Kampala nga musomesa mwenna abali e South Africa abamanyi munanjulira Keith oyo n'agenda aperereza Shoprite checkers eyo n'agiperereza n'anoonya paka ku bottom line Keith oyo n'akwata Shoprite checkers n'agitwala e Uganda n'akwata ne MTN n'agitwala e Uganda ffe generation ya ffe twaleeta Shoprite eyo gye mulabye olwaleero gye gaddewo muganda waffe Lumbuye yabagamba nti bwe muba mukola business e Uganda you are nowhere you are going to succeed okujjako ng'oli mu system eri ne bw'onaabeera mu system economy y'eggwanga terina kye bayita production the gross domestic product y'eggwanga ekulira ku production kiki kye mu producinga Lumbuye yavangayo wano n'abagamba mujje sente zammwe mu banka nga mugaana kati nakumati uchumi simanya Taska simanya Shoprite zonna zidduse emisinde
kati mugenda kuba aba basajja b'obusabo be bagenda okubaliisa. Sharing a video yita munno. Kati njagadde okubagamba nti ffe mutulaba wano naddala mu buvubuka bw'ettaka emmwe nabagamba nti nze okuboogerako mbawaate nagundi na magundi abantu benjogerako bantu balina kye bagatta ku nsi naye bw'okeera okumakya n'owulira omumwa gwange nga gwogodde ku linnya lyo wandibadde okuba ne mu ngalo kubanga nze kyondaba wano nze ndi wane Ireland tuli ku kakiiko akaagala okukulaakulanya Uganda tuli ku kakiiko akalagirira Abannayuganda engeri gye banajjamu okuyiga advanced farming. Nze siri wano nti ntunda bamalaaya. I'm not here nti ntunda bamalaaya. Gwe ndaba wano ku Facebook ne time gye nkuwadde eno. This time I'm staying here bampa 25 euros per hour. Kati bwe ntuula wano ezo 25 euros ze $3. Kati gwe $3 ogenda kuzifuna diggwali ettaka. Osoko otandike sikojja omugezi nze nenzija wano okwogera gye muli. I'm just helping you. Nabagamba nze omwana owange she has a better education. Tali nga abammwe abakulemberwa eyava mu P2B. I'm just helping you. Bobi Wine okuvaayo n'atuyimirira. He is just helping us. Sharing a video. Kwa mchitegera. Febe twavaayo wano okujja. Tewali nobody is helping us. Lumbu yoyo kuteeka obulamu bwetu the captivity gyalimu. Tewali n'omu yamusasula. Tewali n'omu yamusasula. Kati njagala video etandika. Njagala mga muweze 10 musooke muwulire ebigambo bye mugenda okuwulira wano. Byonna mubiwandike. Ate muntagingire abantu bonna mwenna abali ettake naddala bali Istanbul. Kubanga kino ekintu bwe kiva ettake kikonkona wana UK. Bwe kiva ettake kijja South Africa. Because these guys are weighing us. Diaspora buli nnaku bagitya. Buli nnaku diaspora bagitya. Beebuuza how Bobi Wine ono kiki ekigenda maaso. Kakati bwe batu penetrating ne ba succeeding. That's when mbagambye kitandikidde ettake. Because they knew nti environment yettaka eri bweti ne bweti bajja kujja South Africa bebave South Africa bakonkone UK bebave UK bajjewa. Sharing a video. Kakati Lumbuye ono abantu abasinga mubadde temumanyi Lumbuye. Lumbuye ono tuddayo. Lumbuye ab'ekyoto be baamuleeta. Era Lumbuye twakolanga video wano nga zikyaliko invitation ngajja musajja ng'ayogera bulungi. Njagala okubaddirayo mwenna mutegeere. Gwandaba kati olabe nti Lumbuye sinnamulaba leero. Lumbuye mulabye since 2018. Lumbuye nga tuwogere nze kojja omugezi ne Lumbuye. Twali listed nti feba propagandist. Twakubako Nambozo oyo gwe muwulira Nambozo yatukolamu ne programu enamba. Nambozo yali nakera ku makya ne mugamba Namboze ndikankubulire ne wankuba Namboze nzamwe qualified disability consultant. Manyi disability, manyi mild disability, manyi bichiyitibwa disability. Okitegera? Ogwo gubajjo nga gukyagende wa principal. Twalina video gye twali tukola nga tukomerera Namboze. Principal n'atugamba mulekeraawo bannange mulekeraawo ne tukuvaako gwe Namboze. Nze ne Lumbuye. Nga n'abasinga temulina balaba kulaba Lumbuye. So Lumbuye tubadde tuyina engeri gye tukolamu ebintu byaffe. Nga nkubira essimu kojja ekyo kitaba nga nange mukubira essimu kojja kino bwe kiti. So therefore okuvaawo kwa Lumbuye dirudde n'ennyo gyendi. Chovola mu bantu abasinga okwogera. Era namwe mwenna batwala bu video baffe. Ogenda okuwulira mukwano gwa Lumbuye. Mukwano gwa Lumbuye. Kubanga Lumbuye has been my colleague. Mubi! Waliwo Lumbuye lo yali asazeewo n'okuva ku internet. Lumbuye yali asazeewo okuva ku internet. Ebyo ebirala sijja kubiddamu. Ne mugamba munnange bintu bibaawo.
Lumbuye nadde engulu. Kwa mukitegeera. So Lumbuye bwemba mwogerako kati. Bw'aba abeera mu nze baali bankidnappinzeeko South Africa. I know what it takes. So tolowooza nti okujja wano okwogera ku Lumbuye njagala likes. My wife gives me enough likes. My friends give me enough likes. Abaana bange nze nyina omuwala ow'emyaka 23. She's a law graduate. She gives me enough likes. Nina muwala wange omulala she's doing medicine. Enough likes. So I don't need your smelling likes. Go down no gamba mukojja omugeza dda ku internet. I don't want your stinking likes. How much tegera? I don't want your stinking likes. Tolowooza nti nze okuvaayo ne njogera ku kintu kya Lumbuye nti I'm looking for likes. No, if you come here to watch me, you are coming to get information. I'm not giving you no. Siddanga ko wano ne nkugamba nsonderayo ku data. Because your step unagivaamu. Siromba data nza alhamdulillah rabbil alamin. Siromba wensula, si sharinga nyumba. Hamukitegeera. So bwe tuvaayo okwogera ku bintu bya Lumbuye, mwenna mulina okumanya. We have been with Lumbuye. Mu bubi ne bubulungi. Nga Lumbuye wana abasinga ku internet temumwetaaga. Nga Lumbuye wana abasinga ku internet mumulaba abaliddeko zi likes. Nga mwagala okumutaaninga down. N'oyo omukyala Elizabeth Odowa. Aba bakyala babaddewo ne Anet nkukabirira nnyo mwana wa nnyabo wagwa mu kitimba ky'abantu abasiru. Anet naawe. Kwa mukitegeera. So bwe mba njogera ebintu bya Lumbuye, I'm not looking for likes. Kakati ntandika. Bannayuganda bannange, Lumbuye ono bwe yawambibwa. Lumbuye bwe yawambibwa teyali mission nti ya one day. Lumbuye ono abantu bettake. Kino njagala kukibagamba. Abantu bettake ngenda kubamenya wano wammanga. Muntagingira abaami wano wammanga. Njagala muntagingira abaami wano wammanga. Era mwenna first abantu bemusooka okubanja Lumbuye. Abantu bemusooka okubanja Lumbuye. Okusinzira ku bintu bye bakola. Asookera ddala ye Josh. Owokubiri Anza Setyabule. Owokusatu Sentamu Peter. Owokuna Kajubi Mbata Nkulu. Owokutaano ke kakasajja akalinga kufuruka Musa. Okitegeera? Abo be bantu abali responsible ku captivity ya Lumbuye okusinzira ku bigambo bye bakola ki bye boogera. Joshua kimanyi deep inside you go bagenda no leta royo yo mufere. Kati bwe mwaleta royo mufere oyo Lumbuye yali luddawa. Lumbuye yali luddawa mu muletere royo mufere oyo. Josh, I am talking to you. Josh oyimiriddewo ku bulimba. Ate Josh okimanyi bakugonomerako ekifo. Simanya go vice president wa ate bannayuganda bannange mu abanda ba worldwide. Ettake teberanga yo no people power chapter. Tebanga nayo. Nkiddamu bannayuganda mwenna abandaba njagala okubagamba ettake tebanga yo nupu people power chapter. Tebanga nayo. Abo bonna ba Josh be muulira. Josh musajja wa NRM. Era eyo UCT Uganda Communities in Take mukimanyi musubscribinga kwembase. Musubscribinga kwembase ne mumala mufuna akasente kammwe. Josh gwe wawulikiddwako ng'oyogera nti Lumbuye yakoleranga ne video. Ate Lumbuye sometimes anyway sijja kublaminga. Njagala mukwate ebigambo byange bino mpola. Wamukitegeera. Kakati Lumbuye awambiddwa mu organizinze kubanga it was not a one day mission. Ate mukyali
mulimu n'abantu abalala bemugenda okuwulira ebintu bano aba UCT Uganda Communities in Turkey mwe muli responsible kumbulawo yalumbuye bwino mulina era investigator yenna bwatuuka waggulu bwino mulina eyo yonna gye mwali n'amasimu gammwe mukimanye nti mulina omuntu gwe mwakolagananga naye kwembase amasimu gonna ge mwakubanga kwembase gonna tusobodde okugafuna Kabatande rumbu yabenga bamutwala e Uganda Kabatande ekintu kyonna ekigwako ku Lumbuye kubanga Lumbuye this is almost a month jigenda mu Lumbuye bamuwambanga 2 Kabatande ekintu kyonna ekigenda okugwa Lumbuye ne begaba mawulire malungi ne begaba mawulire mabi njagala okubalayirira wallahi billahi tallahi bana Uganda bagenda kubalaga agamanya gemmenye nsaba mugawandike wano mu comment amanya gemmenye njagala mugawandike mu comment wano amanya gemmenye mbagambye Josh Anza Setyabule Senta mu Peter Kajubimba atankulu ne Musamba bali gwalinge kufuru gwe Musa osubira mbubona ayogera ku kojja omugezi then go subira nti ogenda kumvuma mbu nze nkumenyeke nse nonga bankubye ne kumboko bali bankubye ne kusasi neri ntya n'okunkwata kati go subire mbu gwe nawe n'olinganga ekikopo kino mwenywera chai we nawe n'oli kampi mwawulidde mbu nzija kati nange mbu ne mutegeka amanya ago mugawandike wano njagala mubakoleki mugawandike Josh Anza Senta mu Peter Kajubimba atankulu ne Musa Setyabule Musa Mbabali mukimanyi bulungi nnyo nti temusubscribinga ku Noob mukimanyi bulungi nnyo nti sente abaana ze babawa abamu tezirimu na muki ate nammwe muganya kubabagamba mu sente ze mwakunganya muzisindike ne mugana Musamba bali nkuyina ku audio ngogamba Anza agana okuwaayo sente nkulina ku audio bulungi ngogamba Anza agana okuwaayo sente embwera kageza azisindika mu America kati mwateeka wakatimba nga mubuzaabuza abantu nti muli bagundi kumbe muli ba NRM wano mubadde mukola ebintu ne embassy abaana babadde bafettaka mubadde mu lizoninga nabo ne embassy kati mbabuuza mwalemererwa ku kyo okugenda ku embassy okubagamba nti munna Uganda akoze eki musonyiwe mu internet yange ebadde ensumbwa okiwulira mubadde mukola emirimu wano nga mukolera emirimu government succeeding okutwala abaana bawala be mwalimba ne mulya sente ne mubatwala ekyankwanzi mbobatendeka kwagala nsi yaabwe succeeding okutwala abaana abo ne mubatwala ekyankwanzi training okwagala ensi yaabwe kati abaana bakomyewo naddala mwenna abali kakiiko kano temulina mulimu gwe mukola muliwo mukimanye emirimu gyammwe gye mukola saagala kuvaayo wano kujanjabiriza Wamukitegeera kakati mbabuuza eola alongo mubadde mukola emirimu gyammwe nga mukolagana ne embassy lwaki this time mwasaze bogenda Josh lwaki this time wakeera ku macha n'ofuna lawyer kubanga nga mutegedde nti mwagala okubbirako banna Uganda kati Josh buli wolaga wonna ogamba mbu abantu baagaana okusonda sente abantu baagaana okuwaayo sente naye banna Uganda mubalaba mubayita basiru mwolwokuba muli basiru ne bakama bammwe muli basiru musuubira nti banna Uganda basiru Wamukitegeera musuubira ne banna Uganda basiru mbabuuze ekibuuzo nnambeemu bwe mwategeera nti Lumbuya abawambiddwa lwaki temwasobola kukolaizaninga ne embassy yandibadde egira ebintu ebyo
ye yandibadde etasking ebintu ebyo kubanga mukimanyi abapoliisi abawamba Lumbuye bali ba embassy n'abayaye bammwe ne nga mukimanyi mwena ddiru mulimu chovola banga okero oliemu yavaayo n'oyo Jejje Odongo ne bagamba we are still talking. We are still talking. Who are you talking with? Chovola ba nga ne Turkish embassy, Turkish government evudde hesitating zokola statement. Tugenze maaso njagala muwulirize. Olaba video patoje yakoze muganda wange. Video patoje yakoze yabaddemu ekigambo ekigamba nti abasajja bajja ne balaga kaadi nga za poliisi. Ng'erimu ekigambo ekigamba nti abasajja abo bakolera embassy bakumira ambasada. Ekigambo ekyo kyampadde okulowooza n'okujjukira. Gana nga mmaso bajjukira saga yaliwo ya Tracy. Basajja Abanigeria gye banchunyizaako batuuke n'okuŋŋaanya Abannayuganda byakoze bitya oba obijjukira. Nze abasajja bambonyaabonyeza omwezi mulamba nga balya buli kimu banywa buli kimu ekiri munda mu restaurant. Naye ku nkomerero waliwo omwami singa waali akyali ttaka yandibadde ababuulira emboozi eno. Yali jadiidi nga mupya nga yakatuuka wa lunaku lumu ng'aleese amatooke abaana akamala okumwaniriza bwe nti tuli mu nnyumba ng'abasajja bajja bakuba oluggi nga ntya nga neekanga nga mugamba kakkana nga mumulenzi atya musajja nga atya. Abasajja bajja n'obumotoka 5 nga bonna buliko nti poliisi nga balina empingu balina zikaadi era ne bandaga nti ba poliisi. Ne bakwata oyo omwami George gwe mbagamba eyalinga avuga alaba mu kumukape ne bamuteeka ku mpingu n'ekukamera n'embeegayirira n'enkaaba n'enjogera 42 n'embeegayirira n'enkaaba n'enjogera 42 ne baŋŋamba ffe tuli ba poliisi tusobola okukola ekintu kyonna ate ne watabeerawo na muntu yenna ayogera kigambo kyonna kubanga ffe twasayininga emboozi eno mpanvu n'ebimu ntyo byogerako. Ne baŋŋamba wabula ky'oba olina okukola kwata omuwala omutuwe oba muleete ssente. Ne bampa ennaku 3 okuba nga ndeese Tracy. Naye njagala nkubuulire baamala ewiiki nga bajjanga ne bapaakinga obumotoka ng'ensi yonna emanyi nti buki poliisi naye nga tebaali ba poliisi. Oyo omusajja gundi erinnya ndi erabiddeyo mu Nigeria yalinga akolagana nabo era nga babasasula. So mu kyonna kye njagadde okutangaaza nti kisoboka Pato kye yagambye okuba nga abasajja abo nga mu butuufu bakolera nga simanyi sina nawe nyinza bitaaminga naye nga nze nafunyeemu amakulu kubanga kyantuukako. Kakati bannange mulo ekintu kino si kipya eri ettake omuntu asobola okufuna emmotoka ya poliisi asobola okukola kaadi ya poliisi. So njagala kubalaga ensi gye tudiringa nayo. Gwe bw'obeera Bungereza wano gwe n'osuubira nti no ebintu bijja kukola nga bw'obeera Bungereza oli mu America mbu simanya it's a different country. Wamukitegera bino ebintu bitambula bino ebintu bikola ki. So therefore njagala nga nvudde ku video eno ngenda kubabuulira conclusion. Lumbuye bw'abanga Allah akyamulina mulamu tujja kumufuna mu ntwala gye baamutwalamu. Kino nkiddamu mwenna abalina Lumbuye bw'abanga mulamu engeri gye mwamutwalamu naffe gye tujja okumufunamu
tugenze maaso muwulirize bulungi. Mwasuze mutya bannayuganda mwenna. Omutonzi abukeesezza. Oyo omwami ali mu ODA eyo ye Musamba Baali omumpi ng'ekkufulu alina omutwe gumulinga entuumo y'akalo akanula amaaso bw'ati nga bino ebigambo mubijjukira ebigambo bino nga Lumbu yabyogera. Alina omutwe gumulinga entuumo y'akalo akanula amaaso bw'ati gamulinga ag'Abeesigye. Oyo ye Musamba Baali oyo alinga ekkufulu erye gye basiba ku maduuka. Bw'atyo bwe yabadde ayogera. Kati njagala muwulire ebigambo bye mubiwulirize bulungi. Mbani ngamba mwalo embera ku social media nenyenya mutwe ngemboze etende enkuba. Ni banna guno omunyangere gw'omusajja kojja omusiru nga mulina obudde bwako. Nga mulina obudde bwa kojja omusiru. Pabaga tuga nti oddiza omulalu mu kyalo. Kyo kitegeeza ategeera abaabuze. Ngamba mmwe abalina obudde bwono ayitibwa kojja omusiru. Naye nze ekinsanyusa era nsiiba mbagamba nti buli muntu mbega wa munne. Ate bannayuganda mwesuza nnyo okwekolako amawulire. Kati guno omunyangere gwa kojja omusiru oba ani aguwa amawulire oba ani aguwa audio. Ate kyewuunyisa audio ziva ku mikutu gya People Power. Olwo audio gyazanye y'omukyalo omu People Power Die Hard asula mu kitundu ky'entwangaliramu ali Kinnya na Mpindi. Omukyalo oyo takola nkona ku embassy, si mukozi wa embassy. Oba ni akawa force information akasajja ako nkagala 1-on-1 anti kalina ebyogera mukagambe kalinye kajje ettaki ate muntegezeeko nga kazze ettaki ako kojja omusiru nkagala 1-on-1. Bagamba nti obukadde magezi naye ate ko obukadde busiru. Yes. Naye mulina n'obudde. Mulina n'obudde. Kavuluntana n'ebigambo oba kabijjawa oba ni abikawa. Ze mutegezeeko nga kazi katonye ettaki nze mwenyi nja kuteeka mu taxi. Ngende nkasinkani ku kisaawe tukimalira. Mumbagulizeeko nti kazze kayingidde. Yes. Obulevo ojja buleka ettaki. Mulina n'obudde. Mulina obudde. Kati fe abali mu ttaki abamanyi embeera bwe zitambula. Bagamba nti ttaki tebajyasamira. Webeera eyo yokenekene endusuzo obeere oyo ku simu zo oyika endusu ne tolina kyojja kukola. Oyo kojja omusiru naddala kojja omusiru. Oketunulira nogamba naye konna kisike kasiufu kakirako ekikolokomba oba ekikajja ekito kibeerako evvu. Kugira ebitasaana bitali mu magezi. So eno message mukagiwe mukagambe kabonireko kamala galasana gakulokompa okakusabuka na bigambo byetakamanyi. Kasajja kakulu nekebuza amagezi. So mukagambe kajje ettaki katonye ku ttaka ly'ettaki. Kajje kabyogere wano ettaki.
Musiru. Mwina n'obudde abaga mwina ba bloga be muli mbusimanyi ne bloga. Eje emyaka akyaga naye mbona yakyanyumirwa ebya celebrity moments. Musiru kojja Musiru. Okyagana ebya Gukasajja gwe. Kaba twaina n'obudde. Ensonga za mukulu Lumbuye ettaka muzirabe bulabe. Gye mukomoko kubeera awo nga mwogera nnyo. Naye mumulumya. Mwogera nnyo ebigambo bibeere bitono. Yes, neno audio mugitambuze mugambe nti CEO vendors agambye kojja Musiru yebereremu. Ola abantu abeewanika naye nga obalabira ddala. Kojja Musiru bw'oba owalampa oli munyeera awalampa omuvuli. Oli munyeera awalampa omuvuli. So wekkakkanye. Okitegedde? Si gwe atusinga okwagala Lumbuye. Gw'omulabi gwakamulaba. Okitegeera? So wali badde obunirako. Okitegedde? Buni kojja Musiru bw'oba olumba abantu b'ettake sandyagadde ofuukenga ze n'enswera ku bbucya. Anti owa bbucya tayawula nswera nkazi na nsajja. Wekkakkanye mu kasajja gwe. Yes, wekkakkanye. Tolumba bantu. Tomala galumba bantu. Ate n'abakuwa amawulire sooka omala okugasengejja. Kitegeera? Okay, banaye njagadde okubawa overview. Omanyi nakola bwe nali nsoma nakola module oba subject gye bayita behavior support analysis. Mwami Musamba bali bw'oba kwoli kuno kansubire nti osobola okunnengera. Omanyi engeri gye wayimpawala. Oyinza okuba nga tonnengera bulungi. Nze bw'ogenda n'ompima ninga omudinka. Kubanga taata wange musajja muwanvu nnyo ate ne mama wange muwanvu nnyo. Ninga omudinka ndi 6'8". Era singa candidate ba basketball nandi badde gyendi naye tegwali muzannyo gwange. Naye njagala nkugambe nti mmwe mwenna bugundi bw'ettake mwenna. Nze okuboogerako njagala okubagamba nti mbamba wadde time. Febe twali tukola mu degree yange gye nakola mu social science. Twakola mu subject gye bayita behavior support analysis. Mugiwandike wansi bagita BCP. Behavior support analysis. Bw'omala no omuntu bw'omurealizinga nga kana kwa Musamba bali ng'okakolera kye tuyita behavior support plan. Ng'omanya lwekaseka n'omanya there is waliwo ekikaforcing okuseka. Waliwo ekikaforcing okukola ki obutaseka. Kugamba obuntu ng'obwo tubu classifyinga mu module gye tuyita oba subject gye tuyita behavior support analysis. Wamukitegeera. So obuntu nga buno mulabe bwe buli mu command y'ettake bwe buli bwe tusuubira nti bugenda kutuwa ebintu ebikwata ku Lumbuye. Only to find out nti butunda bamalaya tebuyina kye bukola n'abaana be butunda mu basajja abatake n'aba Nigeria tebubasasula ssente zaabwe. Okitegeera? N'abaana bwe butunda temubawa na ssente zammwe. Kakati kyova olabanga mwakedde ku makya kino ekintu kya Lumbuye ne mulowooza nti ddiiru. Kati nno nzija nsookedde ku buno obw'ettake. Ngenda kubajjira. Buli omu ali involved mu kintu kya Lumbuye kuno. Ngenda kukwogerako weetereeze. Ate njagala okugamba nti nga bwe ntaddeko eyo kyempininze. Lumbuye agenda ku rescuingibwa Allah subhanahu wa ta'ala.
then bwe tumalaawo nammwe ba followers bwe. Kino kye mbagamba. Lumbuye omuntu agenda ekintu ekigenda omuyamba tuwaza ffe okuva eri Allah naffe ba followers be. Nawe wenne yali ayagala Lumbuye. Kubanga abantu b'obadde tosuubira be bali ku front line twagala kwambala ng'ate Lumbuye wavangayo wano n'ogamba nti oyo omusajja propaganda. Oyo omusajja simanya akola ki. Kati nsookedde ettake. Muwulira nsookedde ettake. Musooke mutukole ki? Musooke mutegeere ab'ettake bwe bakoze eki. Oyo mumulaba. Oyo y'omu ku baami abali mu ddiiru y'okubeera nga Lumbuye asaanawo. Oyo omu. Ebifaananyi byonna byonna ngenda bibawa. Ebifaananyi byonna byonna ngenda kubibawa. Byonna byonna babimpeereza ngenda kubikola ki? Ngenda kubibawa. Wamukitegeera. So, mu bwami bw'ettake ffe tulina ebyokukola bingi. If it wasn't Lumbuye, ate Lumbuye yabakolera favor. Kubanga njagala obbagamba Lumbuye yalina abantu bangi nnyo abaali bamwagala ave mu oyo nonsense w'ettake. Nga kuboya one of them nze Kojja Omugezi nalimu. Abaali baagala Lumbuye ave mu nonsense w'ettake oyo Kojja Omugezi nalimu. Abantu ne bajja ne bankubira naye Lumbuye abagamba akanaafa. Lumbuye yali musajja mugumu era nkakasa ne gye mumutadde mu captivity yonna Lumbuye ayinza okuba nga aganya obbawa information. Kubanga Lumbuye yali musajja mugumu. Lumbuye twamwekubako ne tumugamba ne bajja abakyala wano ne baŋŋamba Kojja Omugezi ssebo tuyambe. Lumbuye yali ta entertaininga muntu. Lumbuye mumanye emyaka gye spending awo ettake tanyezangako muntu, tabbangako muntu. Lumbuye emirimu gye gyabadde akola egy'okusindika ssente e Kampala okubeera bulooka okubeera ki. Naye waayi lwaki basajja mmwe at the end of the day Lumbuye kino temumutaddemu? Waayi yabakola ki? Lumbuye mukitegedde wano mwesimbawo kwebyo ebigundi byammwe ebyo. Lumbuye ne mumubba obululu. Naye kati mwefudde baakabi. Joshi gwo kimanyi bulungi nnyo Lumbuye nti yajjanga mu office eyo nga tannaba kutereera nga waakolera zirayivuzize. Ne naawe Joshi n'olya mu Lumbuye olukwe. Anzalaiti n'olya mu Lumbuye olukwe. Musamba Bali n'olya mu Lumbuye olukwe. Muli basajja babi naye wallahi billahi tallahi abaana bamwe bajja kusasulira ekintu kino. Ate wetuva wano abantu bagenda kusalawo kye bagenda okubakolera. Kubanga nze mbagambye nti bwe mu hesitating okutuwa Lumbuye tugenda kumutwala, tugenda kumulumba kubanga tumanyi waali. Bw'abanga akyaliyo mu Uganda ne embassy nga temunnamutwala Uganda engeri gye mwamuwambamu temulowooza nti mwe mumanya abapoliisi mwekka ettaka awo. Temulowooza nti mwe mumanya abapoliisi ettaka awo. Naffe tubamanye, naffe tusobola okuba organizinga. Temulowooza nti abapoliisi abakuuma ambassador tewali ate balala babasinga kuba amaanyi. Ettaka awo emmundu bagizanyisanga gundi bwe twazizanyisanga e South Africa. Oba okitegeera? So temuddaawo ne musinika amannyo ne musuubira nti ffe okuboogerako nti nno tuli ki. Nze I reserve some hours nenzija ne ngamba kantekeko ettaffaali ku something. Nze sandibadde nga ndeekaana ne bino mu Museveni agende because he does not cost me a penny. Sirina mwana munna Uganda. Abaana bange numirirwa baana basenga abange baana babaganda bange banna Uganda bannange ne nange nandibadde ntuula eno nensirika ne ngamba okay Museveni kaafuge paka last. Why do I have to come here nenja sama? Lumbuye yabagamba tayina kintu kifo kyayagala. Naye kati
tubogerako nga mulaba mbu era abo muli sebo oyinza okulaba kojja nga ndi wano naye olaba wano wentudde wano ng'oyinza okulwana n'okutuukawo oba okitegeera so bwe mumamu tulaba ku internet kuno genda nze nsobola kati gwe musamba baali amanyiira ne bateekamu erinnya lyo Facebook page yo yejja naye osobola okundaba kojja omugezi bwati ne bw'otuuka wane Ireland ne bakubuuza kojja omugezi wama kitegeera so kye tubagamba mwenna disiti eyo gye mbawadde singa munaatuuse ekiseera nga muganya tuwalumbuye temulowooza nti ffe tuli basiru mwami Musamba baali bw'oba kwoli kuno funayo omuntu we South Africa eyabeerangako e Johannesburg ne Bloemfontein akubuuze kojja omugezi abammanyi kubako ne mu magye ga gundi ne magye g'e Rwanda muli eriyo bakwano bange twabalagiriranga twabayambangako okugenda ku vitsi okusoma oba kubuuze who I am omanyi bwe mundaba nga ntudde nze bwe mba nsaze bwe neesiba ku kintu kyalumbuye nja kukiggusa ne bwe kiba kyetaagisa kutta muntu wamukitegeera nze ate obusente tebunzisa nakolako ku ddiiru nakolako ku buli kimu kyonna nenkeera ku makya era bw'obuuza abantu be nabeeranga nabe South Africa baakubuuza gwe kiki kyakutwala mu bazungu ne mbagamba bannange njagala obulamu obumu waliwo ekiseera w'obutuuka n'obukola ki nze siringa Museveni yeesibye mu buyeekukutta obutsa abantu no kakati awo nvudde mutegedde ab'ettake ettake tewali nupu people power ettake tewali nupu chapter teriyo bantu ba NRM bakolagana naki na embassy bantu ba NRM bakolagana naki era Joshua ina abantu be wabadde oyogera nabo ngo bakudaalira ngo bakola ki so don't expect mwe banna Uganda any collaboration any good results from obuvubuka bw'ettake obwo obusajja bw'ettake temukisuubira kati nzikiridde Uganda njagala muntagingire mwenna abantu abali ku nupu mwenna ba nupu ekibiina ng'ekibiina nupu ng'ekibiina kati nzikiridde Uganda president wange naawe njagala kuno obeereko president sebo w'ekitiibwa Kyagulanyi ffe twewa omulimu guno nga bakusibye e Arua ne twewa omulimu guno kubanga Facebook yaliko abantu nga balaga ngoye nga balwasa simanya bajjayo ziwaya baani nga bwolaba ku Museveni bwayagala okukuuma bannayuganda ffe ne tuvaayo ne system ey'okubeera nga tuintroducinga bannayuganda ku politics era twakabirira okuva lwe baakusiba ne tuteekako free Kyagulanyi ne bakuta. That's how tubadde twogera n'ebintu ebitaliiyo tusiiga amazina omuntu ataliiyo ekintu kino tukikola nga tusubscribinga mu nupu naye njagala okubagamba bwe muba musazeewo wano wendaga ate wo wakyamu kyova olaba njagadde president eno video gibeereko Secretary General wange Louis Lubongoya nagala naawo gibeereko Senyonyi mwenna ba member of parliament mwenna so bwe mwatuma muwadanku nyingi kubanga muwadanku nyingi ne Council wa Mary muwadanku nyingi njagala naawo mpulirize bulungi kubanga tubadde buli naku twebuuza why chichi what is happening abantu bwe tubagamba ebyabwe ebyokukola abantu banupu bwe muvaayo ne mugamba nti abantu mukole bwe muti mwalaba abaana bafudde abaana abasibiddwa okitegeera tewali muntu MP weenayina gwe baasiba MP gwe baasiba Segirinya naye abamu mwatuuka ekiseera mwafuna musirise n'okusirika
abamu not all of you president wa mweyakera kumacha n'ateeka Lumbuye as an activist waliwo abamu abatamwogeranga nako nga muno mulimu kojja wange okimanyi bulungi nnyo kojja wange Mathias Mpuuga toteekangayo wadde ne gundi kubanga kino kintu kye bakola batandikidde ku Lumbuye bajja kukkirirawe South Africa kubanga kati mukyakwata bakyali banna Uganda fa abakyusa citizenship kijja kuba babeerera kizibu okitegeera so mwakeera ku makya ne mugamba mutumye muwadanku nyingi sebo wekitiibwa muwadanku nyingi bwali ove Uganda ate kino Nuupu njagala okukibagamba mu restructuring enkola gye mukolamu emirimu naddala mu diaspora kino Nuupu njagala okukibagamba Secretary General wange Louis Luwongoya njagala owulirize ebigambo bino naawe spokesperson Joel Senyonyi mudeyo mu restructuring mudeyo ku drawing board mumanye people chapters mekaze mulina mu chapters ezo ze mulina mubeerenga mufuna meeting ne abazikulira mubeerenga mufuna update kubange take ebintu ebi happenings eyo tetwagala bi happening e South Africa tetwagala bi happening e UK saagala tubeere wano nti twefuula bakole nnyo nga waliyo ekivulu nga waliyo zibot cruise nga waliyo simanya ki wetwefuula abakole nnyo tulina ebintu bingi nnyo ebyokukola if we come in government tetugenda kubanga tukuba miziki oba mukitegeera twagala ffe abantu abali mu mawanga nga gano tubakubire tubagambe you know what this is what this muwadanku nyingi before you stepped out of Uganda whom did you liaison with muntu ki mu diaspora gwe mulina gwe mugamba nti tugenda take kakati tukoze tutya wafumutuka mufumutu kino ogende kubanga you went for a very serious case njagala wano musharingirewo video mutegeere atalina mutwe gwangege bwobate walya mutwe gwangege wano vaawo mwadanku nyingi wano njagala taking a notice you are a lawyer you are a lawyer bwave Uganda nojja etake as a shadow minister for foreign affairs nkakasa Nuupu eina abantu bekuwa Nuupu preparinga when you go out for a trip nze bwe munampereza wano omuntu musooke mulabe Ireland kiki ekisinga okubeerayo ekisobola okuyamba Uganda therefore bwe mwaba mwali mugenda take I don't expect you muwadanku nyingi okugenda ngo moving from one police to another from one prison to another no muwadanku nyingi you liaison with the government you're opposing because you are opposing Museveni's government so chewandi badokola wandi badokera kumakya nogenda ku embassy ya Uganda Ankara notula ne security atachi notula n'abantu bonna because Lumbuye is still a Ugandan citizen njagala wano mu taking a notice mwadanku nyingi bwe wali ove Uganda wandi badde the very first step ngo tuse take wandi badde tokwata buno obuvubuka kubanga bwo busuubira sente wandi badde ogenda ng'okwata ambassador okitegeera ng'okwata ambassador munindeko katono wandi badde ng'okwata ambassador ono mwami Mubiru Stephen mwami Mubiru Stephen waliyo omukyala Princess Ndagire Irene waliyo ne Miss simanya Mukwanazi Gwyneth simanya ne Mr. Olupot Emmanuel Charles kakati ngobabuuza munna Uganda yabula
kubanga Lumbuye bwe yali ayagala okurenewinga passport ye mwamutega akanyebwa mbwa judge none kati wano mwadanku jinje bwe wandigenze no bagamba bannange waliwo munna Uganda yabula. What steps have you taken? Mutu temitendera ki kubanga embassy emirimu gyayo lyeryo libanga ggwanga lya Uganda mu ttake. Kati ambassador oba embassy bwe yakundikumya information wandibadde ogisibirako no bagamba bannange mu making sure nti mutegeeza ambassador gwe mwami mubiru wandibadde ogenda ng'otegeeza Ministry ya Internal Affairs, Police, Security Departments zonna. Okitegeera? Security Departments zonna omuntu waffe yabula. Kati wano kikulagira ddala nti embassy ya Uganda ya erina omukono mu kubula kwa Lumbuye. Mwami mwadanku nnyingi ebintu ebyo wabikola. Mwagenda kusisinkana busajja bobbi. Chovolaba nga bwabakola era chovolaba nga musajja kanso wa Mary yagenda okubiraba nga tabitegeera nasibamu ebikunta bye nakola ki nagenda. What does this show you? Mwaba nupu e Uganda bwe muba musuubira nti enkya mugenda kuyamba omuntu musooke mutwebuuzeeko information yaffe no mugitwala nti eri very good ne information yaffe ku internet kule bayamba kinene nnyo. Omusajja Lumbuye abadde ayina kinene nnyo kyakola kyovola bange ebintu ebisinga kati wano bakigatto bye abamu batutya tebasobola kujja kukituwa information ene badde Kilumbuye mubadde yeyo nga mumulabira mbumooli kyovola banga kati bwe yabula mwena mwavayo nensereka atulaba. So next time muna Uganda kubanga bana basajja tebagenda kukoma. Next time muna Uganda bwabula mulagenga mu oluddo oluvuganya bali abasajja olwagala okutwala obuyinza. Show qualities muto wange mwadanku nyingi. You are my brother in Islam, you are my young brother. Kochegera Abdul Aibu Vawano wano sagala omu I don't want enough gundi. Sagala nafu gundi mbumunjemu omanya abantu abasinga mwagala nnyo ebye mwagala chovola banga mulabo obusolo bwa lwasa ne bumusharinga. Those are the things ze mwagala byebye Museveni byayagala okubakola ki mubeeremu chovola banga bano nabagamba nti mugenda kubeeranga mu repressingibwa musubira Museveni mwa succeeding okuleta Afghanistan bajja kujja bafuke nation okere ku macha constitution bagikyusiza because mwagala nnyo okubeera nga bababuulira bebe wagala temwagala nnyo kubagambibwako amazima temugagala nupu kati singa mu parliament singa everywhere kubanga minister ya admittinga nti Lumbuye bamulina mwateka simanya hyper simanya bikokoka simanya bichibikoze bitya ne mubirekeyo ne mukola ki wama kitegeera. So mwadanku nyingi next time bwe muba mutambula. We are a revolutionary party. Bwe muba mutambula mutwebuuzeeko. Wama kitegeera bwe muba mutambula mutwebuuzeeko. Wama kitegeera Lumbuye yakwatibwa. There was a reason lwaki yakwatibwa. Wama kitegeera. So mwabe Uganda mbamaze kakati tutandise okusonda sente. Mvuddeyo kati nzize mu diaspora musharinge video nchajja tuzze mu diaspora ngenda kuogera kweno gundi eri wane UK chapter eri UK abantu be UK mwetereze mukola omulimu gw'amaanyi nnyo wano. Patricia Sewungu bwatuuka okwekalakasa temulabikako. Patricia Sewungu bwatuuka okuvaayo mu kamera mwena mwekweka naye wano bwe kyatuusa okusondera Lumbuye sente
ne mutandika mwena ne mutandika okuba nti mukola nnyo ng'ate abamu mubadde mugamba nti oyo omusajja Lumbuye propagandist oyo omusajja Lumbuye yavuma Kabaka nabagamba mujjeeyo video nze wano njagala kubawa omutwalo gwa euro omutwalo gwa euro ndowooza guli mu miliyoni obaana bwe mujjayo video wano nga Lumbuye avuma Kabaka nga Lumbuye avuma Nabagereka ngenda omuntu muwa omutwalo gwa euro oba mukisegeera bwe mujjayo video nga Lumbuye avuma Kabaka mbawo omutwalo gwa euro kaakati waliwo omwami gwe bayita Alex we batandika okusonda sente oyina bank account gye wawa abantu Alex obeera wano UK Alex tugenda kugulako omusango gwa money laundering ate okimanyi ogenda kuluzinga citizenship yo wawayo account nogiwa abantu ne bakukuba sente bakubuuza bakusaba print out abantu be UK bangambye nkugambe data print out from the 3rd of this month till now bakusaba print out oganyo gireta bakusaba print out oganyo gireta abantu abamu mwayagala okufunira mu sente ne lwaki muli babi mwe mutyo lwaki temugenda ne mukola sente zamu lwaki temugenda ne mukola sente zamu Alex olino ono omukyalo omukulu ono mumbe jandagire mukola audio diverting abantu mwagala baweeyo sente mwagala baweeyo sente mwagala baweeyo sente kiki kye muliko kiki kye mwagala what do you really want oba mukisegeera so abantu be UK mwasazeewo oba mwenna mwatuddeyo gye mutuula mu bigurupu byammwe ne mugamba Lumbuye ensonga muzigenda zikola undercover we wish you all the success nenze mbagambye Lumbuye nettake nga bwenjiraba Lumbuye bwabanga gyali ayina kugibwayo nga bwe yatwalibwa mbagamba Lumbuye bwabanga kyali let's pray to Allah nti Lumbuye akyaliyo ayina okufunibwa ng'engeri gye yatwalibwa mwagenze underground I wish you all the success mubeere nga mukola muganda waffe nga mukola ki naye njagala okubakakasa eri take waba mafia temumanyi lwaki Turkish government tenatuuka to the extent okubanga tenakola statement temumanyi agreement eriwo between Turkish government ne Ugandan government so kyembasaba bwe muba musazeewo okubeera nga ffe temubituyamba ffe we don't care njagala okubagamba ffe tubawadde ennaku zigenda kubeera nnya ku Lwokuna ngenda kuvaayo wano nkomandinge mwatugambye nti temugenda bekeepinga secretly naye mumwe keepinga secretly nga sigwo oli mu captivity omukyala wano abadde akugamba bamuwamba ettake nga buli nnaku abasajja bamukola bye baagala naye mmwe mutambulire ku nfudu nga si mmwe muli mu captivity ebintu bya Lumbuye byetaagisa immediate reaction but with care immediate reaction but with care osegera immediate reaction with care kati kyemba saba nze nga number 1 mukubanja Lumbuye wano ku internet ne bannanga bangoberera tubawadde paka lwakusatu ku Lwokuna ngenda kuvaayo wano mbagambe steps zaffe kubanga ffe we are not going to rule out amateeka gonna we are not going to rule out all the ways kubanga Kyagulanyi avaayo wano n'atugamba
mu making sure mukole buli kyetaagisa okulaba nga mwejja mu buwambe. Naffe tugenda kukola buli kyetaagisa okulaba nga tujja Lumbuye mu buwambe. Sente mubeere nazo. Naye mbasuubira ne bwe tunaatuuka somewhere abantu ne beetaaga sente, abantu bajja ziwaayo ku Fred. Mbatandikidde bulungi ettake ne mbabuulira obusajja obuliyo. Tewabangako kasajja kawagira Kyagulanyi. Tewabangako kasajja bwo buli eri tebumanyi na $10 bwe bufune $10 awo bulabanga something. Temumanyi lwaki omusajja yali abeera ne gundi ne Fred n'omuwala gwe yabeeranga naye bo bagaanya okuvaayo okwogera. Temumanyi lwaki abantu b'ettake bo baagaana okugenda ku poliisi baloope eki. Oba mukitegeera? So bannayuganda bannange mwenna naddala mwe Lumbuye diehards mbagamba tulina okulowooza ennyo. Lumbuye entwalibwa gye yatwalibwamu gy'alina okuggibwa mu kinnya kyalimu. Eri ttaka sinsi yakuzannyirako. Kyova owulira buno obusajja bwegamba mbukojja omugezi ajja. Naye mwe musuubira nti nze nsobola okujja ettaka awo n'embeera awo ne ŋŋamba saagala kwewaana. Saagala kwewaana. Oba mukitegeera? Abantu abaali bataagala Lumbuye be ba number 1. Era nga mwe muli n'abo abaamuwamba. Ebintu byonna byonna ne boleeta omwana eyazaaliddwa eggulu n'omugamba omanyi this omwana omutaagatta neffe tulemeddwa okuva nga 2 tuli awo twekuba bwekubi twegira bweguzi. There is nothing motivative mwagala sente ne babawa sente. Kati sente mutudde nazo muli eyo muzikubagiza muzikubirako na bululu. Sente muli eyo muzikubirako na bululu mwagala ziwaayo ki. Mutegedde abantu abatugundi babagize paka. Omusajja bamukulaze ennyumba gye yagambe Holland nyumba bifu buli kimu kyonna kyonna nera still mwagala kuwaayo ki. So bannayuganda bannange bye mbadde njagala okubagamba. Naye njagala okubagamba singa tulaga obunafu bwaffe tomorrow bayinza okukeera ku makya ne bawamba Kojja Omugezi. Naye kino njagala kukimaliriza nga mbagamba. Nze Kojja Omugezi wano naawe abeera mu America tosula naawe abeera e Bungereza wali security gye mugamba mbu security tewali muntu asulanga ennyumba y'enzigule. Wamukitegeera? Ne Museveni tasobola kutambula nga tali mu bulletproof. So security gw'osooka okugyeteekako. Nze bw'obojja okuwamba Kojja Omugezi mmanya nti security nze nayiteekako security yange. Nze nsooka okwekuuma. Then eggwanga ne linkuuma. So mbalaamira mwenna abakola emirimu nga gye nkola mu making environment yammwe gye mulimu. Abantu b'osula nabo omukazi gw'oli naye muli mutya. Kubanga kino kitulaze ekyokulabirako. Lumbuye abadde musajja mpaji biwaga Lumbuye. Naye omusajja weeks 2 ffenna tuli wano tuyiika na ndusu. Obusajja butandise nakutuvuma buvumi. Gwe musamba balinze nandibadde nkwogererako wa. Era Lumbuye kati nze nandibadde nkwogera kati kiki kye tuyinza okugatta. Tonnenkana buwanvu. Tonnenkana myaka. Tonnenkana bulungi. Oba mukitegeera? So mbasaba mwenna sooka olabe eggwanga ly'obeeramu. Baganda bange mwe ababeera South Africa, please bwe muba mukola emirimu nga gino mwegendereze. Baganda bange mwe ababeera wano e UK mwe abakola emirimu nga gino mulekeraawo okulyalya. Ebyo babakyo bwe mukola bajja kubawa obutwa. Mwegendereze. Mukitegeera? Mwegendereze. So maliriza nga mbagamba buno obusajja buno. Buno obusajja buno wammanga. Njagala video ene butuukeko bulungi. Obusajja buno wammanga. Josh.
Josh Anza Senta Mupita Muzeyi Senta Mupita Kajubi Mbata Nkulu nawe musamba bali temuli ba celebrity nze okujja wano ko I don't need a celebrity life. Alhamdulillah when sale swala zange 5 I'm a celebrity in front of Allah. Tosubira nti nze njagala nnyo camera. My wife she looks at me nangamba you are so handsome. That's okay. N'abaana bange bangamba nti oh daddy thank you. That's all what I want. Ne ba followers bange wano bwe bajja ne ba sharinga video eno ne bakwata ne byemba gambye ne president wange bwabeerako naye na kubanga president wange yangamba nti asavinga nze. So I don't need from ngagotona yiga na kuna abambu mbunze njagala celebrity life. Sagala celebrity life. Nza I am a celebrity of myself. Bwe nsale swala zange 5 alhamdulillah rabbil alamin. Bwe nyamba mulekwa Wamusegera. So tosubira nti nze njagala nnyo celebrity life. No. Nze kojja mugezi sijja kujja wano nkulage emmotoka gye nvuga oba nkulage sente mmekaze nye kubanga nze nazaalibwa mu sente mugende mubuuze omusajja kitange ekawempaawo mumumanyi. Fete tulinga mmwe abazaalibwa mbuno muzaaliddwa mu anyway saagala yogendayo. Naye mbagamba ekintu kyalumbuye fe tugenze undercover. Bwe mma mwagala bumafiya naffe tujja kubukola. Ate ffe bwe tunaabakolako obumafiya tutandikira gye muzaalibwa. Bwe tubakolako obumafiya tugenda kutandikira gye muzaalibwa. We are going to make life ungovernable. N'abazadde bammwe na buli kimu kyonna. Kino kyo nkibagambye. Era ne bwe munantwala mu kkooti oba mu bwa kino kyo nkibagambye. Mwawamba lumbuye mumanyi ebigambo bye mwogera biba pininga okubanga mwawamba lumbuye busajja mmwe. Mwatunda lumbuye. Wamakisegera mwatunda lumbuye era wano bano era ekibasiyambye lwakuba bana abeyuke batugambe mtu tukyabalinzeeko naye amazima ga Katonda mugulu God forbid lumbuye navayo ne bw'abaana banga alinako kasikurachi bwe kati one of you ajja kukafuna buli kye mutuusa ku lumbuye mu captivity one of you okuva ku ambassador waggulu paka one of you buli kye mutuusa ku lumbuye kyonna oba mwana wo obaani mujja kukifuna. Gwe Joshua oyinza okubeera awo ng'otunula awo ng'olowooza tetukumanyi. Eno internet eno bagiyita Facebook. Gwe bw'osuubira awo n'ogamba nti gwe oli wakabi nnyo eno bagiyita Facebook. Nze I don't need okujja eyo mu kokombe gy'obeera mbu nkumanye. Oba oli awo ng'omwana akumanyi yakuweereza ddala details zo. So, temusubira nti bwe tujja wano. We are fighting this because the incidents it's so kutubaawo ne mujja mu diaspora mutuwambe mu omuntu. So we have to fight this with all our effort. Tulina okulwanyisa ekintu kino n'amaanyi gonna ge tulina. Tetudda wano kulwanyisa ate Museveni oba kulwanyisa ba Muhoozi oba kulwanyisa ba Besigye then nga ffe tukyalina empulunguse ezitusemberedde. Nze wano wakiri sikuluma. Empulunguse zina ezikyatuli okumpi. So bannayuganda mwegatte wamu. Tubeere nga tujjamu empulunguse zino ze tulina. Ate mbagamba abantu abagenda okuggusa ekintu kino bagenda kuba batono. Temusuubira nti tugenda kukiggusa nga tuli bwe tutyo. No. So mwe busajja mmwe nva waggulu nga mbagamba ekigwa ku lumbuye amazima ga Katonda mu ggulu mujja kukisasulira. Erumbuye ebbanga lyamaze mu captivity Allah n'amusaasira n'avaayo ne bw'avaayo nga mufu ne bw'avaayo nga mulamu mulina okusasula mugenda kusasula ate abantu be bagenda okubasasuza ate mukimanyi eno bagiyita people power muba musuubira nti people power tuli wano kuba nduulu naye people power ne mu action baakabi mwalabye be basonze sente. So mbagala nnyo bannange. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.